abagenyi bafa b'olwaleero nga ntandika n'ekitange muzeeyi Kalimu webale kujja abamu bakuwulira buwulizi ne hoteri zo bazirabira wala naye olwaleero tumuleese yooyo ate yankakasizza nti ye olulimi lwayogera lwamanyi obulungi okusinga ennimi zonna endala yayogera Luganda omugenyi wange owokubiri ye senga waffe omukyala Nakabaale naye mumwanirize mu ngeri y'enjawulo kubanga abaddeyo akatubuka ne mugamba wambulako nnyo nanga emirimu mingi nnyo kati mulaba atufisizzaayo akadde najja wano mwe abatamumanyi ebiseera ebingi abeereeyo ebweru mu Amerika wa abayigiriza mu omusomo gwe mugenda okuyiga ogw'obwereere eri bamusasula ng'ate ffe wano tatusasuzizza muganda wange Danstan Kisuule webale kujja kubanga Kisuule oyo gwe mulaba akunze abantu abawejjere okumpi 14 n'abayigiriza okutereka ssente zaabwe mu kibiina kyabwe bakinaaba kya niigiina sikimanyi bulungi naye nga bakakuŋŋaanya ssente ezisukka mu 10,000 az'okubabuulira ngeri ki gye baakikola mu mawanga ag'ebweru omuntu ng'oyo bamusasula ddoola nyingi nnyo okuyigiriza omusomo nga guno aze kukikolera bwereere ate ekifo mukulu wange omugagga Ssebalamu yakirongoosa kati kiyitirivu ate naye njagala mumukubire mu ngalo kubanga ekifo akituweeredde bwereere jana okwebaza aba MTN nga batukwatiddeko ne batuwa ku nsimbi ze tukozesezza okusobola okuteekawo omusomo guno nga bwe mumanyi nze oluganda olwange lutono era omulimu ogw'olwaleero ogw'okutambuza emikolo ngenda kulekera Ssebowa kuba Ssebowa ye oluganda lunsinza engero azimanyi eddoboozi lisinga eryange ate olwaleero ayambadde ku suuti nze nze njja kutuula butuuzi wano ntunule nga atambuza emikolo bw'anaamala tubasiibule muddeyo gye mwavudde nga tusuubira nti ekibaleese olwaleero mukifunyeemu mwebale nnyo mwebalire ddala tweyanziza nnyo tweyanzeege basebo ne bajjamu mu kiseera kino tugenda kufuna okwogera okuva ewa mukulu Danstan Kisuule agenda kutandikira kutubuulira ngeri gye baatandikamu sakko yaabwe n'oluvannyuma tujja kumubuuza ebibuuzo nga biibyo ate ebinaasinga bijja kuva wammwe buli we mwatudde twataddewo obupapula kapapula ako kakuwandiikako kibuuzo bwoba olina ekibuuzo ky'oyagala okubuuza owandika kapapula ako abantu baffe bajja batuukamu mu bubawe bajja kubuntuusaako wano ebibuuzo nja kubisoma byetunaaba tutasobodde kuddamu bajja kubiddamu abakulu abo bijja kufulumira mu lupapula lwa bukedde era tujja kunoonya n'engeri gye tunaabiteeka ku rediyo tubiteeke ne ku TV tweyanziza nnyo tweyanzeege bwana Kisuule nsaba ojje otandike omulimu webale nnyo mukulu Ssebowa n'ababukedde okumpa omukisa guno okwogera eri abantu ababukedde bantuukirira emyezi emabegako ne bansaba nzije njogere eri abantu ku kintu ky'okutereka ssente emyaka 14 n'ekitundu emabega natandikawo ekibiina kye bayita Y-Save nenga ekibiina ekyo ekigambo Y-Save kyava mu kigambo Young Savers naye kati tusinga kweyita Y-Save okusinga okweyita
by young savers. But what are you kukula? Amu miaka jechenda, abamu tuata ndi kukula miaka jechenda, au makati, nga tumazo kusoma. Sente zonaze tuafunanga, tuasasanyanga, nsasanyi. Nofuna sente umwezi ni gugu wako, sente zonane tuziria. Kati, nzendi msajja mulokole. Waliwe kanisa, jensa biramu, bajiita nga Kampala Pentecostal Church, bajiita Watoto Church. Gatuinamu, ekibiina ky'abavubuka. Ngatwe ita bayangu workers. Abakozi, abakola, ngabato. Tuafu na angenkungana buli mwezi. Okuba ganye biro wozo, buli omuna alete biro wozo. Okulaba angedichi, jetusobolo kwe kula akulanya. Kati mwaka kwa chenda mwenda, nyatuteka uo olukungana. Ntuka antipanage. Tukoli demi yake itano. Nebu chatutani kukula, tewali kintu kye tusobola kulaga abantu nti kati tubadde tukola kubanga sente zonna ze twafunanga twasasanyanga nsasanye nga tetulina sente ze tutereka nembaga nti lwaki tetwekola mu omulimu buli omu n'atandika okulaba nga tutereka yuka sente ne bwe luba lukumi ne bwe ziba nkumi ttaano mu nkomerero ya byonna twatandikawo ekibiina mu nkumi bbiri nga 24 January 12 nembaga nti bannange mumanyi balokole bannange twekole mu omulimu tutandika okutereka sente kati olukungaana olwasooka twali abantu 15 twali tutudde mu kizimbe kati abamu ne bajja bonga bazze kulaba bana batandise okutereka sente zaabwe sente zinawera era abamu nga bagamba nti muteekeeyo ezitabalume fene tugamba nti katutandike era olwo olukungaana olwasooka sente ze twakungaanya gyali emitwalo nga 27 gye twatandikirako abantu ne tubaga nti kakati mumanyi buli omu buli myezi esatu yeefiirizeeyo 15 zaanaatereka zibeere mu kibiina kyaffe ekya YSave ekyaba Young Savers YSave abavubuka abato abatereka sente zaabwe kati abamu ne bagaana ne tukikola mu ngeri nti buli ataaterekangayo sente ffe nga tumugoba mu kibiina omwaka gwagenda okuggwako twali tuweze abantu 55 era omwaka gwagenda okuggwako abantu aba 55 nga tukuŋŋaanyizaawo obukadde 12 kakati abantu ne mbaga nti kakati bannange tukoze tutya naye twalinayo memba wa fomu omukyala bamuyita Babura Buyondo Fono alina essomero lya Victorias liringa kubba ku libobo yambuka kati yali atandiseewo ka business ke naye engeri gye yali atandiseewo ka business ke essomero lyali terinabakula ng'atayagala kwewolayo ku kasente agende agaziye ku kasomero ke naye akasomero engeri gye kali kakatandika nga talina biwandiiko bimala bimusobozesa agenda mu banka kwewola sente najja mu kibiina n'atuga nti bannange lwaki temunnyamba ne mumpulayo ku sente nsobole okugeza akasomero kange era ye muntu eyasooka okwewola sente mu kibiina kyaffe twamuwola akakadde kamu n'emitwalo 300 n'agende eno wansi bw'oba oyambuka ku paaka nga ku blue room n'atandikawo essomero lye eryasooka naye ate sente endala ezaafikkawo ng'abantu tebeewola sente ne tugulamu ettaka saidi z'ekyali wajjala ne tulikola bulungi nnyo nze nasoma bwa engineer era nali nkola mu national housing ne tulikola bulungi nnyo ne tukola mu estate kati ne tugenda nga tutereka sente bwe twatuuka mwaka gw'2006 twali abantu nga 13 ffe mu kibiina ekyaffe atatereka sente tumugobamu kubanga ekibiina ekyaffe kyakuyigiriza abantu kutereka sente era bwe naaba njogera gye bujjako njja babuulira lwaki omuntu alina okutereka sente kati nga ffe tulaba omuntu ayingidde ekibiina nga tatereka sente olwo aba avudde ku mulamwa ogwatandisaawo ekibiina kyaffe mu 2006 twali tuweza abantu nga 13 omwaka ogwo ne tukuŋŋaanya akawumbi kaffe akaasooka mu 2006 kubanga twagenda nga tutereka twasooka na 15 buli myezi 3 ne tuzongeza ne tugamba nti buli omu alina okutereka omutwalo buli myezi 2
Atewe waita webanga ngamu mkumi bili musatu. Netukanga katibuli omali no kubanga atereka emitwale ebiri buli mwezi. Ngafepo bato atereka emitwale ebiri buli mwezi. Tuwe kuwe banga lia miezi esatu. Babato ziterese, sente zozo nanga tuzikwata, nga tuzikudiza, nga tukusaba okolechi ufunume kibiina. Ne mubiri mumunana, sente zali zeyongedde nnyo. Ngolo tu ndoza tuweze zobu umbi nga busatu twali abantu nga chikumi mwa tano. Nendu kulide mirimu jange janani nkola mchitongole cha National Housing. Ero kuva mubiri mwenda umwezo gokubiri. Kakati emirimu jange njikakalabiza muwa isevu. Bwenzu kukakumacha ngena muwa isevu. Nenda ndiko kuduka nye chibina. Ebi bie mimu kubitono tono. Ebi kwata kuchibina chafe. Na ye okutereka chechi kubanga abantu bangi nyo tebakiririza obato baloleza mukutereka na dala sente lero chenjogerako okutereka sente chitegeza bofuna sente zimo zitereka oziteke bali no zitereka ngogenda zikozesa mu bisera ebyo mu maso kwe kutereka sente era abogera kubye sente bagamba nti sente zinozo naze tufuna tuzisasanya mu ngeri emu obendala oli bwafuna sente abamu abapangisa asasula ko renti nojjake ezemmere nosasula school fees ezabaana nojjake za boda boda nojjake za taxi nojjake endala zono gaba naye ate abantu beerabira nti gwe azukuka kumacha nokera nogenda nokola sente zozo nabo zifuna osasanya nsasanye naye nga tegwe kazikola gwakola sente tolina kyewerekeddewo gwe ng'omuntu n'olwekyo ezo sente z'obooterese tugamba nti gwe oba weesasudde kubanga bw'onoofuna emitwalo ataano gyonna n'ogisaasaanya n'owaako landlord n'owaako owedduuka n'owaako owa bodaboda n'owaako owa takisi n'owaako owessomero ate gwe azikoze tolina ky'osigaza n'olwekyo ezo sente z'oba oterese gw'oba weesasudde kubanga bw'oteesasula gwe ng'akoze tolina muntu yenna mulala agenda kusasula kw'ekyo ky'oba okoze.